Let me tell you a brief story about my kwanjula shower. Now, kati simanyi bakiri professional kubanga nekolako olugambo. It is not. So why am I doing it? Naye nanzenda sasoma kigenze wala musimba bujinga yenyamba nagamba jangu bambi okole embeera kunyiga nenzija kati esiko muvuddeko kankole ekiriwo sikyekyawama munange tulina group bagita Fake Friends Association abana bato abo tweyagadde nno ebbanga panvu muko twebeereramu tubeerawo ne bupate birthday tuzikola na buli kimu so they sat down ne balowooza muko nti Dorah kwanjula kwe tugenda mukolerayo kimbano ne bagamba muna kabankolere kwanjula shawa nga bakutumya catch okuva Morris Cakes nga bantwale yeyo erinnyandira biti anti bantu te ku resort eyo ku resort Kalanoga nga bantwala ku Kalanoga resort bampangisiriza zino tenti z'abazungu buli jombira bamufirimu banamwe mwebale thank you so much abana abantu ziza wansi ne banyonyola sente ze basonze nempulire nakunge nnuma bambi mwebale ba love I would appreciate you a million times thank you so much nabadde sibigwana I'm not worth it not a moment munange nga ntuka nga bana tebambadde bifaanagana nga batebangulidde kiteteyi nga kekiweri siweewoka nga nemmere mweri baganda bange nakubye emmere ne tukuba amazina ne twesuuba ne tuyimba ne tukola buli kimu lwaki sikutwalayo nawe nolaba kwanjula shawa ya Dorah Jimmyz kale nange balowooza ntegeera era bankoledde ebyabategeera I'm the bride's daughter, Onomini, the Kobambi, Bunyabo. I'm the bride's maid of honor, Globuma. I'm the bride's lemon. Dance for us. You open that. You open. Opens the cake.
Teba, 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 bambuza, choli jendi, ejigambo zikaziza chikachi. That's that. Open. Ndakamayo na everything, betu kunyumya katukesa. Baba wako. Thank you so much. Munkabiza nzenga sikava. Sikava. I swear sikava. Yanga. Etali yamma. Nangamba yambala kano inovuga embala sijja mkutwala bali embala sempamvu. Hi guys, I'm the bride. Ningali kumalaika. I know. Mtaja kupasa ile pina. Manyini ne. Zina sorry. Program bangambi but Nebambi, thank you so much. I wish I could speak a million words. I would. But just no mumpoza mabanja manji nnyo naye ndisa solampola. Buli muntu yenna ali mu fake friends. I will pay you back. And you know in big amounts. Yeah. Thank you for loving me. I love you back a million times. You have to make me emotional, but it won't happen.